akalulu kano aka Kenya bokageragiranya na aka Uganda byote bikola ki tebikwatagana honalebo kiwanda yabaddenga ina bya engeri ya ratingamu abakulembeze bano engeri babadde bakola ki batambula actually yabadde kiwanda na gamba anti bobera ngo tunuddemu abana baba kulembeze waliwo yagambi denti nonti beta gokubera nga kwegamba baba kolaka analysis nola bantu omwana daladala yandi badenga asano kufrontinga ngeranga daladala nga mugezi kati ate honalebo omushana na yagala okubayita abaki baba siro baba gwaga tugamba nti kigambo kiti kinene naye nti kwegamba wo wane Uganda obululu bagala okubufuula obwaki obwensikirano naye nga olaba nti kinyata yali president mutabani we nayagala kukola ki mutabani we na ne bamusinga ku kalulu you understand naye ate ne kikola ki ne kisigalawo kati olwaleero omukulembeze waffe wa Uganda mutabani we ye ayagala lwampaka akole ki ayitewo naye ate nga kiri kyewagambye kijjukira bulungi kibeera nga kyetaagamu omuntu nga yasoma ate kati omuntu eyasoma era owamanyi nga bwe wagambye waali mumumanyi bulungi kyagulanyi so kakati twagala tulabe nti Uganda bwe tubeera nga tukola bulungi akalulu kaffe nga tukakompeyalinga ne Kenya nga tuyisaawo omuntu naffe gwe tulaba nti no yakola ki nti yasomera ebintu nga abitegeera bulungi ekirala waliwo okulonda nga Kibaki ngaafunye accident actually bamuleetera na mu wheelchair naye ate it was fair. Wane Uganda, that was 2003. Wane Uganda singo berango chifunye bagamba. Toyo mulema. So kakati bana Uganda human rights. Njagala nyo okubeba zanyo wanabukuma simbi avandaba. Mwebale nyo okubeba tino majumbira medical camp. Jetubade na hebukuma simbi town council. Owalero report ndi wadeyo parliament. Nibatu suvi za kubanga. Engeje tulitetuina maze che ya chitukose zanyo. Endwade zo nazo nezi singa zibade ziva kumazi. Sebo kuja ebukuma simbi ya chidumana cha maze. Owalero chugule nkumi biri. Atewa babida batambulo gendo kushima maze. Batambulira uu. Mairo kuminezi kuminatano okugenda wansi kukatungo kunona amazi kati Norwegio yonabio nambi sabi yeyo edagala tugenda difuna malwaliro amazi bagaleta era mwebali nyo mwebali edagala mbagala mwebala mama bulamu.